tubaniriza ku Highfield Think Tank TV. Kasoma Farouk of Uganda, ntuse ne program yafe enganzi Uncommon Wisdom. Kugamba subscribe oja kugoberera ebintu ebirungi bingi nnyo. Leo tugenda kwogera ku musajja aitibwa Bishop Desmond Tutu afudde ewa South Africa. Omanyi ennaku ezo I attended opera shows. Zino taking a place kunsi, zi taking a place mbwengula. Era ninengeri nze jenda bamu ebintu. Bishop Desmond Tutu, ensi yonna gwevuddeyo newaana, teyayamba South Africa, wabula yayamba bazungu. Bishop Desmond Tutu yazaalibwa mu 1931 era afudde mu 2021. Ndabira ddala this is a forged legacy. He was a priest, not a politician. Era olw'okuba ayamba bazungu bamuwa Nobel Peace Prize ng'enkola ya bubweri. Tulaba bulungi nnyo nga Nelson Mandela bagenda omutta mu 1909. Ono musajja Desmond Tutu yakulembera mu Peace and Reconciliation Commission ng'eno abazungu bateeka ku nninga Nelson Mandela ne bamugamba okutta n'okukkiriza gye bujja ofuge president olina okusayininga okkiriza nti wonna ofuuka president ojja kuleka abazungu basigale mu South Africa nge yakikulemberamu okiwagira ye Bishop Desmond Tutu wanabira yayamba bazungu so teyayamba bantu ba South Africa yapromoting a slogan egamba you talk to the one you least like nze ngamba Bishop Desmond Tutu teyayamba baddugavu wabula yayamba bazungu nkugamba olunaku olwaleero nti Desmond Tutu ye nga ye yeekolera ne famire ye naye nga Africa teyagiyamba era tetugenda musonyiwa ku nsi mu kabuli mu ggulu ne waggulu w'eggulu Bishop Desmond Tutu mwebale nnyo tugobera ku Highfield Think Tank TV.